Dore tufunye challenge nti timu je tuzanye bale baguza abachuba banji na tusobode basobode tusula amaliri fenga aromatic okola nafe draw bo tugobye ya yeah. Aromatic bokola nayo draw bo jigobye so abalabi ba Simon official tubetondera nnyo olwa dreno kubanga kibade te kibanga wo mipira guno kwade mpira gwana mwenda ye draw je tusosokola atu tubade na luzi kucha tuzalibwa so tuli banaku wavu tukoze draw ekibadde kitabanga ombi afa ebya aromatic era twetondera abalabi baffe mwenna nti draw etuisiza bubi but tugenda kudda mutulongosemu aye tulabenga n'abantu enganze yenna tulirayo obwa vision group tulirayo obwa NTV tulirayo obulenzi bwa spark so wanji ngamba mukapira ale mu Uganda fe corporate company kya sinze
tetukola nga koluzi bucha tuzalibwa era guno kubade mpira gwana mwenda tukoze draw ya fe esose mpira na mwenda mpira ogwazze olinga ateba kumbia no kuvunikira munero bintu ya echo che ninge nga echo che tuito kwewayo oba kufa nofa kulwe ekitibwa kya Romatic era abantu bangi baze ne bawagira bwe bawulidde nti empologoma evuddeyo mu nsike eze ku lukalu naye twetondere ensi nti tukoze draw mutusonyiwe mwine ekivulu nga biri mwenda abiri mu mwenda tukola abantu bonna kula bonita bajete tukoma mu kisaawe woka ne ku screen tuli balungi club la theater la bonita mitwale 3 ku 5 nakuzo mwezi abiri mu mwenda na 3 we tuli. Okay. Tambude okusinzira kufe ngabo tubade tuchagala kubafo kuva yitwa tandika okusamba mpira tetugo bwanga ko so tukoze draw naye etulumye kubafe always tubatu agala win Aromatic Entertainment always tuino kubanga fe tu win ngawe always number 1 tetu kidirizanga ko kubera mu number 2 tugala number 1 always tegeza draw mbikombo draw mbikufe draw mbikufe era fe tubalanga abakubidwa chechama mazima obusajja ngo basala nnyo obusajja okutusala nnyo mu mupira mubamu buli kimu mubamu takozi mubamu kusala mubamu okola buli kimu so fine okusala kuyinza okubanga kuwaddewo ni ate okugoba kwe kusinga goal always wins okitegeera ya so ne bobo okoze bikini ne bobo okoze bikini kasita tukasita ogoba kye kiba kisinga amaanyi ne energy buda gyolesa wano mumaaso wano speed okukola ka training ngo mazo zanya film nje ndi musambi wa mpira sebo nje ndi musambi wa mpira ekaongezi because like tetuba mu film each and every time so each and every time I get time ekazo kuchisawe ayira babere ekazo kuchisawe munda baba shidi bani mwena mwena ba edi so ngende kuchisawe ekazo nenkola mune bachali banga mwine chivulunga biri mwenda ya tuine chivulunga biri mwenda ku theater la Bonita best friend live on stage abiri mwenda na 3 so bagai ka best friend ya nyinzo kuba mbadde sinaja umanyi best friend is a seri ya seri so mumaso ngenda kuja onyinzo kuba munyinzo kutaba so but I'm mbaka kasaba wagizibange best friend mumaso jendi ya yeah. Nenga ku theater la Bonita ngenda kuba ayo nyu so abiri mwenda na 3 muje banji ku theater la Bonita best friend live on stage kumi nayo kwa abantu baba 3 na ichi miura cho abanda kuwa amazao ya abayi no tuwa amazi kubanga be bavujirizi bafe ko timu nebera ko musao nebera ko coach nibirako bana abatu wa amazi so bonna buli omu alina okubanga akola omulimu gwe okulaba nga tiimu nga ffe abazanyi tuddamu amaanyi Simon wafuuka wa waka ku Aromatic Entertainment sawa yonna era Simon mpira oguddako tukwetaaga bangambo oli mulungi mu ggoolo Simon Saimo bangambo oli mulungi mu goolo so sawa yonna nkwetaaga naawe mpira gwaffe oguddako si tetuna kakasa bulungi deti kochi waffe wuuyoawo naye jamubuuza alabika yamanyi obulungi deti ya match eddako so ojja kweyogerako naye wanjisaba owaaki omupiira gubadde mulungi okutwaliza awamu gubadde mulungi tegubadde na tabu naye tufunyemuko kashookaawo kabadde katono nnyo embeera ebairewo nti abantu bano batukoze isa draw aye etukoze bubi ku mutima etukoze bubi ino kubanga nga Aromatic Entertainment okukola draw embeera ebambi akatimu katunigiriza ino tikabaire na mupiira gwa maani guli awo tikasobola tujojobya tikasobola eyombozi lwakuba nti ate twasuubire abazaana firimu ate jirobo n'abalesa abaddubi abavuzi ba boda abakalyoki buno buno bali muli abawuzi b'obunyama era bapangisiza kuba ebisajja byonna ng'obiraba ebiwagu byonna byonna biringa ebisitula amabiddo mpeera tikubaire mwangu okutwaliza awalala aye wobona tugutwairemu amaliri katonda w'amaani bukyange ebaawo Aromatic tekubwanga ku mpira era bwe tukola amaliri
kiba kya maani no era TV dando na dija kuogera ku dreno ife tututera akola kola malili ife tugoba bugobera tuli wano buli ali wano ali mu mbera yakwe wogota akakati mu tukoze sa malili tidi minute katega na kategera katukoze bubi kutwaliza walala halumatike najingira olwo kuba nalinga ndi nebirubirirwa byange ebyokwenda okutumbula ekitone kyange najingira najitukamu yanumira ate era natandika okukola ekyo ekyantwala era yananiriza nzira buzibuna ya Halumatic weri wendi kati endi ku mutima baba yes sir kusho ngenaku z'omwezi abiri mu mwenda omwezi guno gwa nyine nga abiri mu mwenda na satu we tuli ku theater Bonita mitwale satu ne mitwalo etanu mbakobera mwena mwide ku theater Bonita endonga ja kulira best friend abazani babona hausigalo ani alimu abazani babona balimu baba nyama ko charikwe yo this is your boy yaman saimo ogambotia olivite Sibongo seko nawe ayeto chusa anda bayo captain ompira yeta samba abayi ne bintu binji byakola bwa samba atabali nokuchusa chusamu okola timu ya imiridetia oyegera naye atakati banawo abantu betwakube kali just bakwatu bade tukubana koni nga obitegera mpira ntino mubadde mukoni 10 ne musaideri nga tuina muzisa ne zitwekona kone zinywa gole ne zibameka naye ate mpira na mwenda tukoze dress okechote cheunisa atenga tukusamba tukuba chenda naye nga nyongero kaka saba wagizi bwena mwena batulaba bawagizi ba Halumatic Entertainment Uganda na bawagizi ba Saimo Vision ndi tuine mipira minji ate nawe oyagala okutuchaza owandika n'ogenda ku ofisi ya Halumatic Entertainment n'osaba timu ya FB ba n'ojiwulira ate nga twekiri mu kyoto ate kambagambe timu yonna yetugimazeeyo tuleseeyo eri eyababinojjo au medirubwa mugoro mulimira slide kasaga je jamiru sentong basaka miti sempija oyo mwenda biki byogera ukaje sibuto sobola nabona ayi bantu bari batugayaga mu uyo tariwo tunuzayo kamera tunuzayo kamera au mulabye aha bona mwe bali kati mbade kugamba nti timu je zilie za manya tebe tutalese amise guja ate manyi okuja kweno match twabade ne shebu kuya ekiro kati abasobode bazikoleze ki bebaze nenga Matic Entertainment the boom master yeah mwana mpira kitukoze mbubi okola draw ngabe bagami nti Halumatic Entertainment nokola draw bangaji kubye che kya mazima naye abawagize bafemwe na Halumatic Entertainment tubayita nga mukumi kuvati vale kuyidide atende tudamu tubagamba nga 29 na 3 tuli club la Bonita best friend emitwale 3 kwetano Simon official tukwagira nyo webale kutamula na Halumatic Entertainment abagize fe mwena je muri Halumatic Entertainment mujiwagire big up Bobby Kisolonjo je yeah yamanyaganga Olwero biganyemu buganye naye nga nebe tusambye nabo tebabadde babi okutwaliza wamu naye next time tugenda kubasaba return tujja bakuba kuba ffe tulina kuwangula buwanguzi nga bwomanyi ya tugenda kubaddamu tugenda kubasaba return tulina tukakuba omupiira gwawe mulamba ku olwero tetumatidde goge mazuma asukusudia ekinene tubali tuinayo dream ntoze ntongerako nene endala nyenge mpira gisigadde jona tuwangule muwangule olwero kiganye mbuganye ya yeso ya tuwa tu shooting ebisere bisinga tukampinga tufuna muko obudde tu traininga muko enanga bola byo olwalero abasajja tusamye nabo basamba buli nako bali fit naye tugezaako kulaba bantu bajja kamalire next time tujaba kuba mulamba ya bagize baffe next time wana wasajja tujaba kuba mpira mulamba ya yes
abagezi baffe cuttingamu